Phoebe, not congratulations to you. Toina buwanguzi bwa watu useko, ate toina buwanguzi bwa genda kutukako. Phoebe, tosobola kungamba loko kede miyeze biri. Katonda okuba mulokozi wo, notandika okusaba. Nongamba katonda zemwe salazo mu miyeze biri Phoebe. Mbukwafu nyo musajja Phoebe muchachi. Nganaba kadebe kanisa, tebena ado musajja omulema. Phoebe, not congratulation. No mfumbo bonjagalo kujukiza. Tebugenda kumala oka sera ngandi wano. Nekisoko msajja gwafunye, tanyumiru angoye. Omukolo ogwo congratulating nalabye omusajja nga asibye omusipi gulinga omuguwa empale ya kawunda suti omusajja nga tategerekeka enviri nga myufu mbona mama machinga era mugenda kuzaala abaana bana chi Phoebe bakubanga munanga yentegeka ya Katonda nga kale Katonda yakuzeemu nange katandika okwetega abasumba kangende nonyeko ku pasta bugembe nansana era pasta bugembe nansana nyongera kujukiza nti munanga todda mukutawana na migunji ja Kampala netegekera nzija Phoebe watukoze bubi nyonyo Phoebe no congratulations to you toina buwanguzi bwa watu useko ata toina buwanguzi bwa gana kutukako Phoebe tosobola kungamba obulokole olokokedde emyezi ebiri obulokole omazemu emyezi ebiri Katonda nadda masala yo ku myezi ebiri Phoebe nge fenga tusabye okuvole batuzaala. Phoebe tosobola kubanga ofunye omusajja mu chachi mu myezi ebiri gyolokokedde nga mulimu n'abakadde b'ekkanisa abatafunanga yadde n'omulema nyinza n'okuba nkusibanga ne pasta wota ayina mukyala. Phoebe tali serious ate nawe kasajja gwa katanyumirwa ngoye nemutuka ku mukolo gwa congratulation okwambala empeta omusajja n'ayambala kawunda suuti omusajja n'ayambala kagoye n'abangazi okutuga omuntu ate nawe kasajja gwa kayagadde Phoebe tali serious siba bakufuire media amaaso tegalaba noleka wonzo muwala ali nacho nogena ne Phoebe ali confused kumanyoko ofumba ba Phoebe tabuganda kuwangala yadde 2 weeks tabuganda yadde kuwangala yadde 1 month nga ndi wano kasajja gwe njagala kujukiza njagala mtu ule wansi mutesene Phoebe munjogereko ojo nebakako Katonda ya gamba Katonda Bible muluka 34 Bible ya gamba gwe nali kwa wola Katonda kolere cha choyagala Katonda alichikolera tata Katonda ngo mulungi kuko wola ba Phoebe ye fule arabe Phoebe nge chimenke nzanda benga malaika ba Phoebe ajankozase bye byange.